Babalimba n'ambulensi. Ambulensi motoka yonna. Oli ali lubuto, waali wano ng'oli lubuto. Era bagamba gwe Ogiyingiramu bisanja ozaala. 10 gwe tewaleetayo. Giyingiremu ozaale. Erinnyo nga likuluma ogiyingiramu owona. Nedda ssebo. Kati yo ekuyamba kutwala mu ki? Kutwala mu ddwaliro. Oli mutuufu baaba. Ninagisanga ng'erimu omulambo. Omulambo. Enamawojolo ng'emaze essaawa 3 terina mafuta. Nenjigulira amafuta full tank nze ow'ekisa. Omusajja anvuma bumbi takola ki? Mwebale kuyamba motoka yange eyo etaba naki na mafuta. Abakiraba bakikola ki? Bakiraba ku butambi. Era wajja wano enkya mugamba neebazeeko mugulira amafuta mu motoka ye. Kati njagala mufune eddwaliro Health Center 4 ozaalirawo, bakulongoosezaawo n'ekitanda basobola okukikola ki okikuwa nga n'eddagala mweriri. Munaakikiriza? Ekatoogo nakikola, ab'Ekanganda balabayo. Kati njagala kikola Kyampisi, njagala kikolawa Kyampisi. Lwaki tebakikola ng'oli MP naddaabiriza eryaliwo? Kubanga okuliddaabiriza gwali mulimu, obuwundo bwali bwagobamu abalwadde. Aliyo Namawojjo eryekatoobo nga lyo teririiwo. Abalondako gwabwabiri eryekyampisi lyagisinga liriwa. Kati mu disitulikiti y'Emukono Ebyaddala sina TV naye. Health Center fo gye tulina enyirira okusinga zonna eriwa Katoogo. Ani yalikolayo? Ronald Kibuule. Ambulensi yaki? Onabeeyo. Tumuzeeyo. Newano ekyampisi kyenjagala. Health Center 4 ambulance gyotasasulira naye awo ako mugawone. Naye neyokubawooza eno, eno eyokubawooza eno erina amaduuka eno. Honorable, basonda sente. Omuntu alwala. Sente ze mwakamuwa zigula ambulensi 3. 3 we. Mugula mafuta, mugula maki, naye ate olowooza eragawa? Yeetooloolamu wano Sendagala n'avugako n'agenda wali n'addayo. Ate Sendagala ye wamala n'agamba ambulensi ekola. So answer si ambulensi ku byobulamu, answer ki? Ddwaliro. Singa baali babaagaliza ambulensi yandibaddeko ekifaananyi kya ddwaliro, ng'ogirinye ekutwala ku ddwaliro lyono. Mukirabako? Oli mutuufu jjajja. Gavumenti mulabako ebifaananyi? Kati okukuwuddiisa kola ki? Temukola era. Era eriko Kyagulanyi Temukola ki? n'abatako. Ogende ku byenyingiza mu maka, kyengenda okukola mukimanyi ku ekyo. Abakyala sente za kalonzi basuubiza, naye nga mulina weetuukire enkoko mu basiraamu, ŋŋaŋŋaŋŋa mu batali baki. Mugategedde? Mugategedde? Ŋŋaŋŋaŋŋa mu batali baki, abasiraamu ki ko ekikusanyizo kiri ki? Weetuukire. Mbeera ne kaadi yaki? Weetuukire. Abazifuna be bali, abatanazifuna muliwa? Kyetugenda okukola wiiki ejja, tugenda okukola ki wiiki ejja? Era oba olina gwomanyi nga ajagala, mujjukize mu wiiki ejja tukola ki? Tutandika. Wekomawo ekabembe, tugenda kuba tukola ki? Tugaba. Tukola ki? Era omwana Enkadde gye bakyakozesa oba balina empya? Nazikole ki? Nze ŋŋamba mulina nkadde. Honorable, enkadde gye bakyakozesa oba balina empya? Tugenda bawa, mubeere ku sure. Empya. Mubeere ku ki? Anti buli omu Abazaagala muwandike abantu balabe. Ffenna twagala. Mugulabye omulimu gwammwe. Ebyo biweddewo. Tudde ku kiri Uganda. Tetwalonda NRM ne mutuswaza. Mwami Museveni n'atunyiikira. Kati leero ku mulundi guno mbasaba tweyambe, kubanga Africa yeetaaga mwami Museveni. Takyali wa Uganda naye wasemazinga ki? Africa. Kati akalulu kano otakawa Museveni oba okutugera Africa. Kati kamuwe wegatte kwabo abaagala ki? Uganda. Kubanga abamuvuganya nabwe ekyo bakikola ki? Era waliwo akayimba kali kenjagala ka munnaffe Bobi, kagamba singa nze Museveni nandifudde nga nayo mu ntebe. Awagira ani? Naye amanyi asinga. Naye amanyi akola ki? Amusinga. Ngenda gamba bandi kabayimbiremu, wulire mwennyini nga yewaako obujulizi. Nga yewaako obuki? Kakati Bobi bw'omala okumugamba oli muyimbi mulungi, londa pulezidenti wa Uganda ate nga wa Africa, Yoweri Kaguta Museveni. Olyoka omuwe kondakita owa baasi Ronald Kibuule, omuwe inspekita, inspekita wuuno wuuno Mujuni ono. Bano bebakuwa tiketi erinnya baasi, abakutuuza be baani? Enkuba ebadde walinga etonya nembalagako. Kakoza Medi, kuula wano, kuula wano, kuula wano.